abana babana ne nabangi siri na busobozi abana bari bameka abana bazaza abana 14 nabona babo baje kulubona bange bono wotudi awo sura wani etakalidio etaka siri yange tata etaka wanowendi nakunza Kayere agadde okukuyamba. Kiki obwetaavu bulimu ki? Obwetaavu taata, obwetaavu bwensaba taata. Okubira ddala ku ntobo y'omutima gwange taata, nsaba kunnyamba kufuna awantu we nnabeera. Nkugezeewo amakulu gano ga mulekwa bano. Mama? Eppoloti y'eno mulimuko abadde alimirawo naye tumuwaddewo chance asooka akungula ebintu bye ffe tugenda kuzimba wali amalaga w'ekisulo singa mukama atuyama ne tufunawo obusente omulimu gw'okuzimba tugera kutandikirawo mu bwangu ddala nyumba yaffe wetu wetuuse kati katuyiiye ekiddako tulabenga kyona kyona ekiro kigenda kumala naye ennyumba jo ekiddako kukubako bbiimu awo tuyiiye ebyensereka ebyensereka si byangu ebyensereka byo si byangu naye mukama gwe tusinza agenda tusobozesa okubeera nga tusobola okubeera nga tusereka nnyumba eno wamu n'okugiggala okay okuva twatandika oku abatugoberera nga tukola embozi ya jjajja waffe ono we Kayunga ono bwe tutuuse yeno levo gye tuliko naye abagoberera emboozi eno n'abagisheyalinga n'abakomentinga banange tweyanziza singa simmwe guno omulimu tegwali baddewo olunaku olwaleero naye nga leero tuzzeeyo Kayunga okubeera nga tubawa updates ku nnyumba ya jjajja waffe ow'abaana 15 weeyimiridde banyumbadde mugamba nti mwakomawa mwakomawa naye nga ngomanyi tubadde munnaku nkulu ate bino ate bino n'amabanja gabadde maanyiko naye abatukwatiddeko netusobola kuba nga tusasula amabanja ag'abazimbi simanyanga mazzi biki n'ebirala ebiŋŋanga ebyo banange tweyanziza nnyo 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 twagala olunaku lwaleero twagala okwebaza omukyala Nattabi nasimu Nattabi ayavaayo n'agamba nti ekyamabaati n'enzigi mukindekere era mami sista wange Nattabi omulimu guno singa ndowooza siggwe singa tekuliko madirisa gano n'enzigi zino z'olabako tweyanziza nnyo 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 tweyanzeege era omulimu sente ze wasindika twasobola okugulako ddala madirisa gaali amadirisa ana oluggi lw'emiryango okuli n'eddirisa lyako n'olw'emmanju n'amadirisa g'emmanju ennyumba yonna nayebeera fully closed n'amabaati agakomerera ennyumba eno
tweyanziza nnyo omukyalo oyo sisita wange Natabi Nassim tweyanzige wajja mukama akuddizeewo ate era akugazize ensawo yo n'abalala abaavaayo abatukwatako mu mbeera yaleetayo omutwalo yaleetayo olukumi yaleetayo ettaano bannange omulimu guno gwogubadde munene mu kuzimba ennyumba eno twasuka ne tutyamu naye ne tugumizibwa olwammwe abawagizi baffe nagamba tujja kusobola tweyanziza nnyo kubanga yo egaddwa ennyumba yo egaddwa ekomereddwa kati ekisigaddeyo kukuba plasta ekisigaddeyo kukuba seminti wansi nkokoto na plasta ate ennyumba eno eyingirwe twakozesa amadirisa gano ag'ebibaati kuba batugamba nti eno gali beta saidi zeno gali beta mpozi wano wokawoka wetwateeka amadirisa edirisa lyendabirwamu n'olujjo olwendabirwamu ennyumba eno nene ddala ddala nawe twabagambirawo mu ntandikwa nti dino lyeddiiro eddiiro ddyoggazi luno lwe lujja olugende mmanju kino kisenge ky'abaana abawala kino kisenge ky'abaana abalenzi wojja eno waliyo ekisenge kya jjajja waffe twamwawula ekisenge kya jjajja waffe nalino eno paati eno tweyamuteerawo engeri yakaduuka tumuteerewo engeri yakaduuka so ennyumba ya bisenge bina n'eddiiro ennyumba eno eba nnene kati omulimu omunene awo wano we tukowolera nti ennyumba eno erina okubeera nga eyiibwa enkokoto erina okubeera nga esementingibwa erina okubeera nga efunako kalangi so waliwo abantu abaali beeyamye yes before nze omwezi kasa gunaggwayo nja kuwaayo 5,000 oba nja kuwaayo 10,000 bannange katusabe mukama akusobozese bwe wenna wenna eyeeyama okubeera nga tutuukiriza okubeera ng'otuukiriza obweyamo obwo kubanga mirimu gyo gikyali mingi nnyo yeeyama katusabe mukama katonda akukkirizise tubadde n'amabanja mangi nnyo naye amabanja kyenkana tugasootinze olunaku lwaleero omuzimbi tetumusanzeewo kubanga ebikozesebwa byo byaggwawo nga seminti omusenyu n'amayinja ate ebyo ebyesinga kati okwetaagisibwa nti amayinja kukuba muli tukubemu enkokoto seminti tukubeko ka plasita owetoyiwuli ye akola tulina omusasula n'okugizimba kwegamba otumala ekyo ennyumba eno kyemmanyi nti singa mukama batusobozesezza weeks nga bbiri oba wiiki emu wa tunagenda okuyingira okulonda ng'ennyumba eno ewedde so kyenva kukola gwe muganda wange wenna wenna ali eyo yatubeererawo mu mbeera yonna yonna okuvira ku lwetwazimba ennyumba y'omulema ne tuzimbako ennyumba ya jjajjaffe ssekitoleko ne tuzimbako ey'omusomesa so abatubeeredde mu mbeera eyo era lwakatambi kano kakukwatako tukwagayiridde tukkowoola ekisigaddeyo si kinene omwezi mbetugamba nti nookumala ennyumba eno gikuba plasita byonna byonna ezi okumalawo obusawo bwa seminti nga 15 amayinja yatugamba trips nga 3 omusenyu obumotoka nga 2 n'ogwennyanja obumotoka nga 2 so otugattagattawamu byonna byonna ndowooza akakadde nga kamu n'ekitundu oba obukadde nga 2 butusobozesa ddala ddala ennyumba eno okugimaliriza ddala ddala neggwa kyenva nkukola gwe alina 10 alina 5 alina 3,000 oba 1,000 tweyanziza tudduukirire ennyumba ya jjajja eno tugimalirize kuba neri gyali tetumanyi sizoni gye tulimu yankuba tetumanyi nti ennyumba gyalimu emusobozesa sizoni y'enkuba eno okugimalako kuba twakolaganga ennyumba agenda kumukuba n'abazzukulu baganda bafaabo so tukowola muganda wange enamba eri ku sikwini kuoba oyitira osobola okusindikako kyona kyona kyolina tumalirize ennyumba ya jjajja ono tugamba nti nno gwe wenna wenna atodde kyatodde ennyumba ero n'etuuka wano mukama akugaziyize ensawo mukama akuwangaaze mukama awangaaze efamire yo akuwe ekyo ky'oluubirira guno omwaka agugaziyize guno omwaka akuwe omukisa olabire ddala ebinene ate ofune ebinene ebisinga ku byolina okugaba nno tekyetagisa kuba nakingi okugaba okugaba gubeera mutima so bwe tukowoola gwe ngolina 5 ku ssimu yo soozi tutendako okusimu eri ku sikwini yo era tamanyaga sebunya rogers netubeera nga tumaliriza omulimu guno tweyanziza nnyo ate watoye aliwadi omulimu agukolera ddala naye atunulidde ffe kwegamba buli kimu naye nga tuli bagumu
nga tuwa kitandika wachino kubela nga chigusizibwa SB Media tugusi ensonga ensonga eno egenda kubela nga eguka era mu bunambiro tusule wano pate nene okubela nga tuyingira ennyumba eno omukulu omulimu gwebale tutuse mu futi nga mmeka nga kumizibera nga zibera nnyimbi tunatuuka mwabi bako kutuuka ku nkome nojja kira bana kosi wagamba mmeka twagamba asatu osuubira ku maladdi sande omukulu yakoze ku mukulu ku mulimu ogw'okusima toyi nga tuli mu futi kumi twatesa futi asatu atugambye nti ku sande ajja kubeera nga omulimu gwo agumaliriza ne katusabe buli kimu kitambule bulungi kubanga wansi eyo sisuubirayo oba obuzibu wabadde luddawo wabadde wongereyo olwazi okay omulimu muyonjo era twazima ennyumba eno nga toyi gye twasembyayo naye nga era nga wolaba toyi yo tugitandiseeko katuweggwa tuddate mbu y'okuzimba toyi ennyumba yaffe yo bweto weeyimiridde bwe wenna wenna ali eyo n'atuyembeko mu ngeri ezitali zimu na side yeno tulengerayo ndoza eno ye toilet eyo ye toilet ya kutata wetu chama tegwem era ye bomo setata byonna byebizibu byenina za nnyo nnyo waliwo abali bagamba nti anze ka business kajjajja tunomukola kino kino tujja omuzigo gw'edduka weguli tusoko tuzimbe nyumba eno omuzigo bweguli obwedduka tusobola omusettingirawo akadduuka ke naye nga tweyanziza nnyo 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 SB Media tugusa ensonga umalu aliko kamera nga bulijjo tuli kayunga ku nyumba ya jjajja tweyanziza nnyo shaire nga katambi kano alayikinga ate ayita ne banno balabeko tukomentinge tuwangane ku magezi wamu ne ku buyambi tumalirize omulimu guno tweyanziza nnyo tweyanzeege lira bannange abantu bonna abandaba nze nakikozesa buya abandaba bannange mbegayirira bataata bamaama abaana bange munyambe temundeka mu kkubo muguse omulimu guno gwe munkoledde kino kye munfudde njagala mukituukirize